come of Jesu Christo. The last seven words of Jesus. Chitange basonyiwe kubanga tebamanyi kye bakola. Luka muto gwa 23 lunyiri lwa 34 ndiokubiri. Mazima nkugamba nti leero onooba nange mu kwesiima. Luka muto gwa 23 lunyiri lwa 43. Omukyala laba omwana n'agamba omuyigiriza laba nnyoko. Ekyokuna Katonda wange lwaki okunjabulira? Matayo 5. Nina ennyonta. Eky'omukaaga kiwedde. Yohana omuto gwa 19 olunyiri lwa 3. Eky'omusanvu, Kitange, nteeka omwoyo gwange mu mikono gyo. Luka 23 olunyiri lwa 4. Ebyokuyiga, tuyiga okusonyiwa abalala. Nituyiga nti eggulu lya ddala eriggulu ly'empeera. Nituyiga tifa ku bakadde bo. Era Mukama mumu omutima gwo. Ekirala, beera muyonta anti mu mazzi gali ag'obulamu. Ekirala, tuwanika lwana tuuka ku nkoko. Baganda bange, kinasembayo naye nga bingi ebyokuyiga, teeka obulamu bwo mu mikono gya Katonda.